الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وكتب الله تمويبزا كاتو تيري ديو مكسا وقفانا جانا ويقو تنيرا وقبان تتكوميو ما بقوي مزين دالو جا روضة ايزلامي ديا متوسو كنو eri abavubuka bano abarobwa Islam Media n'okunyiikira ennyo kwe bateeseemu mu kaseera kano ak'emyetalo naddala kusaidia abavubuka n'okubeera nti oboolyawo bano bo baspecializinga okubeera nti basaasaanya ilmu eno sawa ekitiibwa Allah basiime abamalire ebbanga lyonna ntudde ne Sheikh Abbas Zubairi Ssenkuba Sonko okwanukula ebibuuzo byaffe anti munaye olunaku lwa mukaaga natera tukomyewo insha allahu taala Sheikh Abbas nkusaba obeeko nebyolamira omumeeno nga tetunnayanukula ebibuuzo mu ddakiika nga 3 alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin صلوات الله وسلامه على سيدنا رسول الله صلى الله عليه واله وسلم تمويبزا الله تمواغلا الله وفي سبح الله تبارك وتعالى توغلي تم سبح الله تبارك وتعالى سكساسيدا كوكو نبي محمد صلى الله عليه واله وسلم نكوتيرو مويو غوانغي نابا اسلام اوكوتيا الله تبارك وتعالى abatuuliriza ku mikutu gyaffe gyonna ngeera we ntwala omukisa guno okubategeeza nti tuli mu myezi gya hijja nga Allah bwagamba mu Qur'an nti alhajju ashuhuru ma'lumat hijja myezi egiri manyikiddwa faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj agenda mu hijja teyegadanga agenda mu hijja takulirayo buki bwononefu agenda mu hijja takulirayo ajidal takayanirayo takulirayo husumat so tugamba tutya tugamba nti omuntu afaanana bwati Allah bwaba kusaside n'ogenda okukola hijja wegendereze ebyo ekyokubiri nkuutira abayisiraamu nti emyezi gino gibeere kubeeranga gy'abantu basosolemu lwaki nti hijja mpaji mu mpaji z'obuki z'obusiraamu niwe lwa basilamu nga bakoma ku mpaji eji oba bbiri abakoma kwezi satu asa shahada eswala swala na ramazani zaka maafi hijja maafi waliwo n'abalala nga zakaloza mbu olwokuba aleeta saddaaka buli lwakutaano 10,000 olukumi zakanjiwa buli lwakutaano mbuzakewedla zaka mu mwaka etera kuwaamu kuwebwamu omulundi gutya gumu naye ebeera effective era ekola nnyo ku maali okujjako zaka y'ebirime eyo tugiwa yauma hasadihi olunaku lw'amakungula lw'harvestinga lwokolaki lwowa kakati nkuutira abaisiraamu nti hijja mpaji mpaji z'obuki z'obusiraamu mutwale obuvunaanyizibwa okubeera nga mwe mugenda okukola hijja musonda mpola mpola otukeko ku nyumba yani ya Allah tabaraka wataala nsaba Allah buli ayina enniya ey'okugenda okukola hijja Allah mutuuseeyo ku nyumba ye barakallahu fikum wajazakumullahu khair amina wa khairi jazakallah abatuliza salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh tafadhal omukyaro natuwadde salaamu nagamba nti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikum assalaamu warahmatullahi wabarakatuh ayitibwa Khadija Abubakari ali Saudi Arabia Allah yakrimaha agamba nti twayawukana nebba wange enam era nabanga takyatuukiriza na buvunaanyizibwa bwe yali alina gyendi nange kyenakola nemusindikira amahale ge ku ssimu naye nagakkiriza abuuza nti seeka ekyo kikkirizibwa mu busiraamu okusooka kwa byonna Khadija bwabanga yasindikirira bawa amahari n'atayongerezaako kigambo kitegeeza nti nkweyambuludde kiba kitegeeza bakyali buki yayinza okuba yamuweerezaamu awo n'alowooza nti alhamdulilah muwadde lanci kasente kamukwano kuba Allah yatugamba bakyala asobola okukuddizaayo ayinza okuba olowooza yamuddiza ekyo kimanyikiddwa ekyokubiri muli kumbiranye
kinziko okubanga kitegerika ku side eyo nye musoke mujje mutule muki mutule mu nsonga abintu by'eddiini tebibeera bwe bityo nti nyimirira eri gye ndi n'enkola ki ngabo mwabiteesaako mu ntandikwa nga mufuna okugattagana era mutuule mu bintu byammwe mubeere nga mubimaliriza ffe ngabo walimu tuliwo okugatta bafumbo so si kubakola ki kubaawula tumala kulemererwa nnyo nga tulaba nti waliwo okukosa nitulyoka tukola ki nitulyoka twawula abantu so tubagamba nti tubakuutira kwegatta mubeere nga mukola ki mubeera bumu mutambuza obuki obufumbo muleme ate kubeera nga mufuna nsonga zibaawula saba allah tabaraka wataala agatte wakati wammwe amina abuuza ekirala agamba nti sheikh n'ekirala bwe mbanga abantu b'empangala nabo enam eswala gye basaala tetegerekeka agamba nti okugeza nga okuba nti basooka kunywegera mu ssaalo gwagenda okusaalirako n'alyoka ate atandika okusaala eswala ekintu ekyo seeka kikkirizibwa kyetaaga kwetegereza ayinza okuba nga ye yakifuula sunna ku saidi eyo olwalaavu gy'ayina eryomusaalo ng'omuntu agenda okusoma Quran omulaba ngaolwalaavu gy'ayina asooka agiteekako mu kifuba n'aginywegera olwalaavu gy'ayina eriki eri Quran ate naddala abantu abakakasa nti Quran Allah agiteekamu omukisa nze nkikakasa nti Quran kitabo kya mukisa allah aga nti kitaabun anzalnaahu mubaraka kino kitabo kyetwasa kyaki kyamukisa kati waliwo abantu nga bwe batyo nga bwali ye mubutuufu okunywegera omusaalo olwa laavu gy'ayina eri essala laavu gy'ayina eri allah tabaraka wataala nga nabbi muhammad sallam yagambanga ani bilaal yamugamba ekiseera bwe kyatuukanga ekyessala agati arihna biha ya bilaal bilaali tuwumuze amakulu essala kyalinga kiwummula eri omubaka muhammad alaihi salatu wassalam ng'awummula awulira emirembe ng'ali mu maaso gani nga allah tabaraka wataala kati waliwo abantu nga allah tabaraka wataala bwati bwe batonda so tetujja kugamba nti kyakola kiki kikyamu so byetaaga okusooka okwetegereza ayinza okuba laavu gy'ayina ku ekyo ewa allah ng'afunamu nabufunyi ki mpeera wabula obutatugamba nti esunna ya nabbi muhammad sallam nti nabbi yagisookanga kunywegera wagenda kukola kikusaalira la tetukinaako bujulizi nti nabbi wafa alaihi salatu wassalamu wagenda okusaalira oba omusaalo gwasaalirako yanywegeranga tetukinaako bujulizi wallahu taala alam so sooka wetegereze mwanyinaffe bakikola ekyo naye kibakubeera mu bikolwa bya sola nga balina bye bayongeramu nabbi byakolaki kuba nabbi yatuyigiriza esola nga balina bye byayongera mu byannabbi ate awo baba bafuuse bakyamu wallahu taala alam allahnakino tukyongereko seeka enam kituufu amahali bwe bufumbo era bwe gabulawo omukazi tawasibwa la omuntu asobola okuwasibwa nga amahale gabbanja kisoboka wabula galina okubeera nga gategeezeddwa mu mateeka era kyekimu ku bintu ebikola ki ebikola obufumbo si bwe bufumbo bwenyi wabula kyekimu ku bikola ebiki obufumbo allah agamba mu Quran n'agati wa aatu annisaa sadukatihinna nihla fain anastum minhu shay'an allah tabaraka wataala agamba nti wa aatu nisaa muwe abakyala amahale gaabwe nihla nga mugabawa nga ye nzikiriza yaffe abamukuba wali mwe bakivuunula nihla bimaana milla kivulaga nti anihal almilal wanihal ensonga ezikwatagana ku nzikiriza so ne bajjamu nti nihla bimaana milla nzikiriza aqidatuna almahr isilaamuna omusiraamu agenda okuwasa omukyala enkola entuufu kuwaayo ki mahari era mahari kitegeeza ekintu kyonna ekirina valiyu ekirina omugaso ogudde eri oyo gwogenda okukola ki okiwa kyova olaba nti omuntu bw'aba agenda okuwasa mu mateeka g'eddiini abeerako ne kyakola ki kyawaayo omusajja amahari ago agawaayo abeera mu ki abeera musajja so si mukyala era libeera jjogo omukyala okugamba omusajja nti kankusasula amahali
Libera jogo. Baba kitegedde simanyi. Libera jogo lye nyini omushalo okukera kumacha na gamba bawe agendo muwasa ndi amahale nze ngenda kusasula amahale. Kibachegeza iyi agendo kola ki? Yagenda kuwasa. Atekeddwa kuwa amahale inakuba muki? Musajja. Atekwa kuba musajja. Kale byonaka bibule. Byonaka bibule na amahale gakole ki? Gabere ogogenda kuwa omuchalo. Ero wechiwa Allah munafaka jeteka wawe nkuru. Contribution yenkuru kumukolo gwa nika ya Allah tulaga mahali ebisigadde biri ndoza mu other factors ochiteged ebijuliza ki omukolo okugenda mu maso tutaddewo okulya okulya ko kukuru nabbi yakutulaga kwanga yagamba nti aulimu walau shat bishat ngoje kuba na abafumba babiri nti bobe bagenda kufuna tamattu okweyagala wakati wabwe abayina emigaso emirala gibafuna naefe abazze okubeerawo oko ku mbaga tamatoo yaffe erimu kukola ki tamatoo yaffe erimu kulya kati webanga tamatoo yaffe erimu kulya kyekituufu kiri nti tulina kutwala buvunaanyizibwa kulaba nga abantu abo tubakoze eki tubaliisaayo kantu nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti aulimu walau bishati mukole waliima newankubadde okuliisa. طيب الله اكبر اجمانتي شيخ كاتينغافي اباكول السعودي اي نعم وبولي انا باكول منسي اندالا ليالي السعودي ما جمانتي تيرامو واكيتيا اوكوبا واي فاي اسولو كوليكاو امبليزغانيا نابانتو في الله اكبر اوكسوكا كوا بيونا واي فاي elimu emigaso ate ekyokubiri aleseko sifa endala egamba nti bubbi kubba obusiraamu tebukkirizangako kubba mumbeera yonna tebukkirizangako kubba okugyako nga daruuri wabula oli bwabanga ayina kyayagala okuteekawo okuwuliriza n'abantu olwolumu awalirizibwa olwolumu si buli ki si buli lunaku mathalan amaze ebbanga tawulirani maama we atayagala okuwulira maama we awalirizibwa wabula tugamba nti daruuri oba ekintu ekyo ekyobuwaze tukifuna ddi kifuna ddi era tukikaddara tutya tukigeraageranya tutya awe wali mahallu lkhilaafu nti si buli kintu kyonna nti kya daruuri togenda okubba okole ki ogambe nti njagala kwogera n'abantu bange eshariya ekiwulirize wotayogere nabo ogenda kufa la togenda kufa wabula kyetukugamba nti yogera n'abantu bo mu butuufu bookolagana nabo bakuwe ku wifi mu bulungi kubanga bw'onaagibba nga bw'ogambye kubaga ekubba ewa Allah guba muki guba musango akyewali kyekisinga obulungi bw'ofuna sente ezisobola okufuna ekikyo okufuna ekikyo oba okwogera nabo mu bulungi ne bakuwa haza huwa la ahsan ekyo kyekisinga obuki bulungi naye nga tobbye nga bw'okiyise kuba agambye okubba wifi afaanana bw'atyo nga bamunziyiza kiramulo kitya tugamba nti la tobba saba Allah tabaraka wataala akuteekereyo enteekateeka ofune ki ofune ekikyo wallahu taala alam. Shisha alamulwa atya mu busiraamu? Shisha ali haramu inda jamahiri lulama ali haramu eri abo walimu bonna naddala abategeera eddiini era balabanga shisha atamiza shisha atamiza abantu mulabanga amyusa eriiso kuba abawarabu bamukozesa nnyo abawarabu bamukozesa nnyo n'abamu kuba kyotala kyotala bamukozesa naye nga yemu ku njaga y'abawarabu gye bakola ki gye bakozesa ya bulabe yo banuusa bagisikamukka bwe baguta bibeerawo mu bicupa byabwe mbimanyi bulungi nnyo abo wali mweri nalabanga babikubako ebbomu nga babiwakanya baga nti shisho yali haram era nga ensonga gye baawa nti atamiiza wallahu taala alam. Allah akbar. Sheikhe mbuuza bwe mba ne mukwano gwange oba muganda wange ng'ayagala okukola birthday party sheikhe bwe muwa sente nfuna omusango oba nedda? Birthday party si teri mu mikolo gyaffe tugireke gy'abayisiraamu
wabula bwabaga nti agenda kukola shukuru kwebazani Allah tabaraka wa taala azala baasa bihi ne birthday nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teyagikola wabula yate yagikola mu ngeri ndala teyetaaga mu sente nabbi enkola gyakola mu birthday teyetaaga mu sente ame byetaagisa sente bantu bajaguzi bakole ebidongola tugeze otteekayo sente zo ebizibu byonna ebinaddirira oweekitiibwa Allah agenda kukuvunaana okuyambako ku muntu oyo omuzuusi afaanana bw'atyo nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti la'ana allahu man awa muhditha Allah yakulimira omuntu ayamba ku muntu akola ki agunja mu ddiini okuzuula kubanga kiba kubeera mu bulungi nabbi yali kituyigiriza nti bwe mutuukanga olunaku lwammwe mujaganye mukole emikolo mulye n'amanzaali naye kituufu tetuteekamu yadde ekikumi siiba olunaku lw'okola ki lwewazaalibwa ate siiba buli wiiki lubeerawo buli wiiki ku olunaku lwewazaalibwa lubeerawo buli wazaalibwa mu wiiki sirinda ziri ennaku 23 tetujaganya ffe tetukuza baathi deeti tukuza baathi de olunaku baathi de bakuza baathi deeti yes si bwe kiri sheikh bwe kiri bubaga deeti kwe yazaalibwa naye ffe tuga de lunaku nabbi yakuzanga luki lunaku the two are different ebibiri byombi byaki birthday ne birthday birthday bobo bitunulidde byawuka yes kati bwe tugamba nti bwe tugamba nti tukuza birthday olwebeera omwaka omulundi gutya gumo ate bwe tugamba birthday yeberawo buli week buli week kati tugamba abantu bakuze ekyo nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kyakola era khayra alhadi huda Muhammad alaihi salatu wassalam ayalinga akuzaki yali akuzanga lunaku lwa yazaalibwa lwali lwa mande nga asiba luki asiba rusibe era kyekyo Allah kyatugamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun oli ayinza okubuuza ati kakati ffe era tulina kukola kya nabbi kyennyini nabbi ki Allah kyatugamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ekyokulabirako ekirungi tukope kwani ku nabbi Muhammad alaihi salatu siiba tugasiiba gamba muganda we yasiibe temulimu kwonoonayo temuli contribution yonna osiiba seeka waliwo contribution koza akusabe byanasiibulukukiraku nti nsiibye birthday yange nazaalibwanga buli lwa mande oba lwakubiri oba lwakusatu ng'akusaba futaali futaali muwe biidhinillah bwaba ng'akusabye futaali wallahu ta'ala alam mukategedde abooluganda seeka akanjuluza bulungi tusiiba birthday every birthday we fast owazaalibwa lwa mande gwe buli week ng'osiiba mande ama ebikwatagana n'okujaguza akyanjuluza n'agaa nti birthday tekkirizibwa mu busiraamu wallahu ta'ala alam abuuza nti edduwa gyasomanga amaze okufuna wuzu otuba tumaze okufuna ewuzu waliwo adiya oba adhikaari eziwerako nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziyakola ki yasoma oluusi nabbi Muhammad alaihi salatu wassalam yatashahada ashahadu an la ilaha illa llah wa ashahadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu naga nti allahumma jaalni min attawaabiina wajaalni min almutatahiriin eyo mwerimu adhikaari zetusoma nga tumaze okukola ki okufuna ewuzu eyokubiri oluusi nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi waalihi wasallama yasomanga duau kafalatu almanzila almanzilu bwobanga mumaliriza okuva mu kifo mwagala kukivaamu maddeko nebyemwogera ega nti subhanaka allahumma wabihamdika subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika oluusi gyeyasomanga bwe mba seerabidde mu adhikaari endala abawali muze bakoonako yedduwa egamba nti allahumma ghufirli dhambi wawassi'li fi daari wabaarikiri fi rizqi eyo nno baga ntitugisoma wuzu yonna kisoma wuzu yonna paka ku nkomerero buli kiyungo ky'ogenda osoma abamu kuba wali mbahasana dhikiri eyo ne baga ntitusobola okugikozesa wallahu ta'ala alam allah akbar
Sheikh, nsaba kumbulirako ebiseera by'eswala zonna okuva ku fajiri mpaka ku isha. Ebiseera by'eswala Jibuliru yajjanga n'ategeeza omubaka Muhammad alayhi salatu wassalam. Fajiri oba salatu subhi ge mannya gaayo tusobola okubeera nga tugisaala tusobola okugisaala ng'emmambya yakasala. Tugisaala emmambya yakakola ki? Yakasala. Naye kumanga enjuba evaayo obudde bwayo. Emmambya bweba yakasala kiba kitegeeza n'otabeera na ssaawa emmambya yeetegeekera wali teregeerekeka wali. Bibeeranga kire kibeerawo wali nga kiraga nti obudde bukoze ki. Era Allah agirayira ne mu Qur'an aga nti walfajir walayalin ashr. Allah alayira emmambya alayira n'ennaku kkumi zetunaatera okutuukamu. Kati omuntu singa emmambya erabika kiba kitegeeza subuhi ekoze ki? Etuuse. Kyewuunyisa nti okutuuka kw'obudde bw'essala sharutu min shuruti sihati ssala. Kalombolombo mu bulombolombo bw'okukkirizibwa kw'essala yo mulimu dukhulu lwakti okutuuka kw'obuki? Era bw'osaala subuhi ng'obudde buno tebunnatuuka essala ebeera nfu. Lwaki? Nti sharutu min shuruti siha. Kalombolombo mulombolombo butuukisa eswala y'omuntu. Mathalan omuntu bw'asaala subuhi ku ssaawa mwenda ez'ekiro wano ewaffe Uganda obudde buba tebunnakya era eswala ebeera ki? Nfu. Bw'asaala ku ssaawa kkumi obudde buba tebunnakola ki? Tebunnakya eswala ebeera nfu. Lwaki? Nti kalombolombo mu bulombolombo obwa siha obutuukiriza eswala Allah n'agikkiriza. Tu eswala ya dhuhuri tugisaala inda zawali. Singa enjuba wakati ye evaawo ku katono nnyo ne yeewunzikamu bweti okuva wakati w'eggulu egibayita inda zawal kiba kitegeeza dhuhuri yeyingiddewo ng'emaze okukyuka. Ekoma ddi? Ekoma nga ekisiikirize ky'omuntu kyenkana naye kasoola banga ekisiikirize mwenkana nakyo kitegeeza nti dhuhuri eweddeku. Awo ne wayingirawo eswala endala ey'okusatu gibayita watya? Al-asr. Singa omuntu aba yenkana n'ekisiikirize kye asiri eba eyingiddewo paka ddi? Inda gurubi shamsi. Enjuba ng'ekoze ki? Ng'egudde. Enjuba bw'emala okugwa kiba kitegeeza olwo asiri ekoze ki? Eweddeko. Kiba tutandisa ani? Magharibi. Magharibi. Era olugwa bwetippa maalibi eba eyingiddewo. Eba eyingiddewo. Ekoma ddi? Waliwo ebire ebimyufu ebyo. Singa enjuba egudde wabeerawo obumyufumyufu wali obulo obubeera mu kale eyagala okubeera ebimyufu. Obulo obwo bwe bubeerawo kasita buggwako zibeera ssaawa ng'emu n'eddakiika nga ana mu ttaano ataano mu bitundu ebimu. Kasita buggwako newabeera nga waddugadde waddugadde kitegeeza nti essola ya magharibi eweddeko kati olwo tuyingidde mu ishaayi. Ishaayi etandika ng'ebire ebyo biweddewo ebiraga okugwa kw'enjuba neetuukira ddala ila muntasafi llaili paka mu masekati g'ekiro. Muntasafi llaili tutegeeza mu ssaawa nga mukaaga kasita otegeera nti obudde butuuse obw'ekiro wakati khalas kiba kitegeeza nti maisha inayo ekoze eweddeko. Waliwo abamu abalowooza nti esobola okukoma ng'enjuba ekoze ki ng'emmambya esaze eri ku subuhi nti egobera ddala mu subuhi la si kituufu. Ekoma ila muntasafi allayli nga bukyajja mu bujulizi ne mu bigambo by'abawali mbangi nga boogera ekyo wallahu ta'ala alam. Allah akbar. Abadde bakeera okusaala esswala banguwa okutuuka mangu ku factory ku mulimu mu ofiisi abeera wala agisadde obudde bukyabulamu akirekere eswala yaba asadde layili asadde layili yatuuka masha Allah alinda obudde oba asaalidde ku mulimu laba asadde naye asaale mu budde obutuufu. Allah agamba mu Qur'an ekitiibwa n'agamba nti fa idha tuma'anantum fa aqimu ssalata inna ssalata kanati ala almu'minina kitaban mawquta. Wemufuna al-itmi'nani muyimirizewe ssala. Allah bw'akugera ng'oli mulamu bulungi tolina bikulwanyisa tuli mu lutalo fa aqimu ssala. Imirizawo ki? Essala mugimbi. Inna ssalata kanat ala almu'minina. Essala eyo gy'olaba Allah yagiwandiika ku bakkiriza nga kitaban mawquta. Yagibawandiikako ng'eyina obudde bwayo buki? Obudde bwayo bugere. Obuteeketeeka obugere.
buli budde bw'essala bw'olina ogisaaliramu. Ensonga lwaki abawalimu bajjayo ne bagamba nti okusinziira ku bujulizi obwo, buli ssala erina ekiseera kyayo bw'ogisaala ng'obudde obwo tebunnatuuka, kitegeeza nti ssala gy'osadde enfu, oyosaddemu birala Allah ajja kuwa mpeera ndala. Naye eno ekyokubiri, Allah tavunaana muntu ssala ng'obudde bwayo tebunnatuuka. Muntu bw'afiira awo ng'obudde tebunnatuuka, Allah takuvunaana, akuvunaana swala gy'otasadde mu budde bwaki, mu budde bwayo. Wallahu ta'ala a'lam. Barakallahu fik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nze Abdu Samadu okuva e Kamuli. Allah yukrimaka ya Abdu Samad. Simi ino. Simi ino. Wati abazinga muloki. Tusima ino. Muna tusima. Tusima ino Abdu Samad. Barakallahu fi. Naam. Aganti kumasijidi kuliko entana. Naye ziri mu maasoko teziri ku muzigiti wennyini kumpimpi. Naye ziri mu maasoko. Sheikh, bwe kiba nga tekisoboka kujjawo ekimu ku byo mu muzigiti oba entaana, masigidi eyo esigala nga ekyasaalirwamu? Bangi mbawali mbalaba nti ow'ekitiibwa Allah yatugaana okusaalira ku masigidi nga mu maaso gaayo waliyo kabuli, olw'obujulizi bwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yaleeta. Nabbi yagamba nti la tusallu ila alquburi wala tajlisu alaiha, temugezanga okusaala nga mu maaso waliyo ki, kabuli. Wala tajlisu alaiha, temuzituulangako. Hadithi weri Muslim, abawali mbajyesembeza nnyo nga bagamba nti masijidi yonna nga kabuli ziri mu ki, mu maaso, la nusalli fihi, tetusaaliramu. Ama webeera emabega, webeera saidi eri oba saidi emabega eri, kyakolebwanga abaasookawo nga baziika abafu baabwe emabega wa eno ku saidi eno, ku saidi eri, ng'ekibaziisisa bwe kityo oluusi bambi baali balina ebiseera by'entalo, nebagamba katumuziike wano tunajjukira amangu, bwe tuba tuzze tumutoolere ku kisalaamu ku muzikiti. Baakikolanga obusiraamu bwajja era bwakijjawo, baakikolanga abaasookawo, naye busiraamu bwajja ne bukikola ki, ne bukijjawo. Era abamu ku bawali mbalaba nti bwe kibeera nga bwe kityo nga kabuli ziri eno n'eno n'eno emabega nga naye teziri mu maaso, fasalaatu fiihi jaiz wa sahihi, essala mu muzikiti ogwo ekkirizibwa era ntuufu. Lwaki? Nti Allah tabaraka wa ta'ala teyatugaanako olulimi lwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti temusaaliranga muzikiti nga kabuli ziri, naye yatugaana mu maaso la tusallu ila alqubur, temusaalanga nga kabuli ziri ddawa nga mwolekedde ku kabuli. Wala tajlisu alaiha, Nabbi yagaana alaihi salatu wassalam, hadithi weri nga nywefu. So tugamba abantu beekolemu omulimu, at least kabuli baziggyewo, bwe ziba zibuliddwa zigenda baziteeka eri mu mbiriizi eyo zibeereyo, naye tebaziteeka mu maaso gaki, tebaziteeka mu maaso g'omuzikiti. Wallahu ta'ala alam. Abuzize ekibuuzo ekirala muganda waffe, aga nti singa babeera n'organization, organization eyo nga ye yalimu yekka ng'omusiraamu, kati olunaku lutuuka olwa meeting, bateesa baga nti meeting egenda kubeera mu church, ogende. Abigambo byaba walimu ku kigambo kya meeting za church oba okugenda mu church abayisiraamu biweraawerako. Naam. Ra'a al hanabila ala ra'a al imama abu hanifa wal imamu shafi'i, yalaba imamu abu hanifa na imamu shafi'i nti kiri haram, kiri haram ogenda muki, mukanisa. Na imamu shafi'i allaka alaihi suwar, yateekako bifaananyi, singa tulaba tusangamu ebiki, ebifaananyi ifaananyi singa bibeera mu kyaki, kibeera haramu nnyo. Ate aba hanabila bo balaba jawaz, balaba nti kikkirizibwa, tekirina buzibu. Baga nti yajuzu mutlaqa, aba hanabila, aba madhabu ga imamu Ahmad ibn Hanbal. Ate imamu Ahmad yalaba muntandikwa nga alaba karaha, nti yukraha
Chitama. Chitama. Dukhulul kanais okuyingira mu kanisa. Sawa ukana fihi suwaru au la la tujad fihi suwaru. Yukora. Chitama. Aba Hanabila lwaki balaba nti yajuzu mutlaqa byawukana ko kugamba nti Imam Abu Ahmad ibn Hanbal na Aba Hanabila. Ye imamu abera imamu abera ninsong ne raaiye buba malaba abawali mwaba abavudde muyi ate nabalala ne babera ko nebigambe byabwe bibaita Aba Hanabila. Kati wetunulira Aba Hanabila twinzo kutunulira Imamu Ibn Taymiyyah watilmidhuhu Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah uyalimba Hanabila kimanyikiddwa tulaba Imam Ibn Baz Allah musimi alimu ba Hanabila bwaleta qawlu asobola okujijjamu bannaabo abali madhhabu agafanana bwigati ala kulli che twagala okutunulira wano nti balaba nti yajuzu mutlaqa abagamba nti tekikkirizibwa kugenda mu kanisa olw'ebifaananyi abanyonyola nga baganti nabi wa fi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rafadha an yadkhula baita wajada fiha sura hatta yamhuha hatta tumha yagama yagano kuyingira mu nyumba erimu ebifaananyi okutuusa byakola ki weyalagira fatumha nebijibwa nebiyuzibwa kiraba ila kiramira ne ali yagama nti yanjigiriza oba yanamira awsani khalili yanamira mukwano gwange Muhammad sallallahu alaihi wasallam alla ajida sura mushrifa utasanga ekifana nkyo na okujja konga njuza kiyuze era ye sunna utwasanga ekifana nya kiyuze oba kimenyemenye ye sunna akati nabi wa fe Muhammad sallallahu alaihi wasallam okugana ko okuyingira mu nyumba nga mulimu ebifana nyo gante abakafu abakatuliki abaprotestant bagala nnyo teeka ebifaananyi mu ki mu kanisa zaabwe osanga nga ataddemu agafaananyi ataddemu ebifaananyi kati ekyo bakigaana ate abagamba nti yajuzu mutlaqa Umar ibn al-Khattabi radiyallahu ta'ala anhu bwatuuka e Falastini kyajja mu muguni nga banyonyola nti Umar ibn al-Khattab bwatuuka Falastini yagamba bakatuliki baayo bagaziye kanisa ba mujahiduna bwe bajja babiri ng'omu basulingamu okunomu mu kanisa omu basulingamu abazimbanga kanisa zaabwe nga ziri malidadi sana n'abaga bajjemu n'enzigi kuba oba enzigi bazirike nga ziguddwa baleme kutangira bantu bano bazze kulwana kubeera nga bakola ki kati lumu abakatuliki bayita Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu afil kanisa bamuyita bamuwe ekijjulo mu kanisa Umar wekirira muguni nga ba Ali radiyallahu ta'ala anhu yaliko Ali Umar nalagira Ali agende n'abasiraamu yete yagenda mu kanisa kuyingiramu Umar wagana okuyingiramu Ali ne baba we ekijjulo Ali yagamba nti Umaru cheki muganyi okujja na celebrate nali na fechi ekijjulo kugamba okuyingira kwa abasiraamu ne Ali bali ekijjulo ky'abakatuliki bateekateeka abakatuliki abe Falastini baalabanga abasiraamu bano nga bayina akakwate kaki kanene nnyo kuba byebayogeranga ko isanga birungi nnyo obusiraamu bwe buli wakati mu bayogera ku Isa alayhi salatu wassalam Allah tabaraka wa ta'ala yannyonnyola Isa mu Qur'ani ennyinyonnyola etaliyo mu bitabo ebisigadde era kiraga nti haqqan kyovola banze nkuutira abakaafu abo basome ku Qur'ani balabe suratu naddala Maryamu suratu Ali Imran suratu Maida era Allah tabaraka wa ta'ala okumanya yajjayo bingi yajjayo n'ekijjula abayigirizwa ba Yesu bebasabani tebasaba Yesu nti hal yastati'u rabbuka kira inaliga hal tastati'u rabbaka an yunazzil alayna ma'idatan minas sama naam Yesu bwawulira abantu abamuganti katonda wasobola okussa ekijjula okuva mu ggulu yaga qala ttakullah muti Allah Ruachi muga muti Allah yastati' kichisukira dala amukubali mubagamba ti hal yastati'
echo kubiri lwachi bamuganti twagale bere yidile awalina wa akhirina era nokubera nga tuongera okukakasa Allah tabaraka wa taala wechitiba Allah tabaraka wa taala nabaganti ngenda kuchisa echijjuru kati twagaddemu nti Qur'ani yanyonyola nnyo Yesu nenyonyola nnyo kuzalibwa kwe nenyonyola nnyo byakola okusinga enzikirize zikoze ki esigadde era Allah bwe yabimaliriza ngolusinga aganti wa makunta ladaihim ekikirago obusiraamu nti nabbi wa mazima yagamba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali muwarabu abali tebamanyi Yesu yani namganti wa makunta ladaihim Muhammad tewaliyo bino tubikunyumiza zalika amba alghaibi gano mawulire ge kusike ma kunta ladaihim iz yulquna aqlamahum ayyuhum yakful maryam tuwaliyo we bakubanga obululu ani agenda okulabirira maryam wa ma kunta ladaihim tuwaliyo muhammad iz yahtasimun we balinga bakola khusuma zawe ngabakaya tuwaliyo muhammad sallallahu alaihi wasallam kitegeza butufu bwa information nabbi muhammad jiyafuna ngajija ko allah tabaraka wa taala era tubakutira nti basome ku information iyo ya mugasonyo jibali okutegeera ebitufu ebitalimu oraib no kubusa ya doko nagana allah gamanti alhamdulillahi allazi anzala alkitab ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja atendirizwa allah tabaarak wa ta'ala yasse kitabu kunabbi wa muhammad sallallahu alaihi wasallam na tatekamuchi makona kwewunzika kona gana temwalimu so barakallahu fikum tugamba nti omuntu asobola okugenda mu kanisa olwe ebigambo naye ebbanga liwamala nga tewali bifaananyi osobola okugendamu omubanga mulimu ebifaananyi genda ma al karaha n'okutamwa togendayo nassanyu genda nakukola ki nkutamwa okusinziira ku kigambo kyabawalimu barakallahu fikum n'obutajifuula daida nanti buli kaseera yesunna waliwo abayinza okulowooza nti buli kaseera eki yesunna agende nga mumitingi za zituulire eyo leka kugifuula nti yesunna buli kaseera wallahu taala alam abuuza aga nti erinnya hidaya litegeeza ki hidaya huda kitegeeza buluŋŋamu hidaya hidaya qala llahu taala dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin hudan lilmuttaqin buluŋŋamu huda ne hidaya kitegeeza kyekimu faman tabia hudaya yenna anaagoberera obuluŋŋamu bwange nze allah fala khawfun alaihim wala hum yahzanun allah bwatyo yagamba baisirairi ya bani israil ya bani israila udhkuru ni'matiy allati an'amtu alaykum naye mabega yagamba nti kulna bitu minha jamia yagamba adamu alayhi salatu wassalamu nagamba nani nagamba ni hawa ni shaytani ni ebisigadde nabagati ahbitu minha jamia namudde ku dunia fa imma yatiyannakum minni huda bwemunafunanga obulungamu bwonna faman tabi'a hudaya singa obulungamu buvudde jendi anaagoberera nga obulungamu obuvudde jendi fala khawfun alaihi walahum yahzanun siba kufuna kutya kunna nga batuuse okufa era siba kuna kuwazibwa eri abantu baabo wallahu taala alam allahu akbar aisha radiallahu anha wali wamubuuzizaako wano mukyala wa nabbi sallallahu alaihi wasallam ganti yaddamu okufumbira oluvanyuma lw'okufa kw'omubaka sallallahu alaihi wasallam era yafiira ku myaka emeka aisha radiallahu taala anha bwe tuba tunuulidde teyaddamu kufumbirwa afumbirwani kiri haramu قال والنبي حاشا لزوجة رسول الله ان تتزوج بعده وبعد وفاته كيري حرام نيو مقال والنبي كفومبيرو فنيما رو كفا النبي محمد صلى الله عليه وسلم تشوفوا لبا الله تبارك وتعالى من القران يا جماعه النبي اولى بالمؤمنين سوره الاحزاب النبي اولى بالمؤمنين
nabbi yali kuleve soka mubakiriza obane mubukiriza butuleta abakiriza asoko kutekebwa kumwanje nabbi Muhammad sallallahu alaihi tuvola banabbi wa fi alayhi salatu wassalam bali bajja basatu thalatha abajja eri nabbi wa fi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bajja jali bamugamba batu bamusanga tali obasanga obachalabi obasanga obachalabi omunagamba ngababuza ku nabbi Muhammad engeri jasinzamu Allah bachalabi ne bamubulira nti nabbi Muhammad ayimuka kona asinza Allah nas ala bwamalukusala niyebaka kitegedde aina nabachala tube abera ku ne bachalabi jonna nabbi agamba sahaba agamba nti kaannahum taqalluha chino balinga taqalluha ay qallaluha balabange kitono nabbi chakola nabbi wa Allah yakola bino nagati oboli yao fate tulina okwongera mu kuibada nitusinga ko kunabbi nabbi wa Allah ti yakola bino taqalluha ja'aluha qalilan balabanga bitono ngabi tono kyensonga lwaki owekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe bamunyumiriza yanyiga bwanyiga nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nayimirira nategeereza abantu yemirira ku mimbali natendereza Allah bwe mara omutendereza nagati mabalunnas yaquluna kaza wa kaza abantu badde kyaboogera bino nabirwa nabino nayogera bibayogedde nagat ala inna atqaakum fillahi wa akhshaahu ana abasingo kutya Allah tabaaraka wa ta'ala nokubera omugonvu jali yenze Muhammad sallallahu alaihi wasallam walakin aqum wa arqud nimuka kechiro ninebaka wa atazawwaju nisa njadechi nokuwasampasa tazawwaju nisa era wa akulu lahma yayogere biwera werako nakantu famani ragiba an wa tazawwaju nisa nabachala makulachi mbawasa yakantu famani ragiba an sunnati falaysa min yenna yaukana kunkola yangeze Muhammad siwamuchi siwamuvi kitegeza chi kitegeza anti annabiyyu awla bil mu'minin nabi sallallahu alayhi wasallama yali kuleve soka mugukiriza mukutya Allah ranka yete subura tukika ku nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naganti wa azwajuhu tunulira olokuba ranka nini wa azwajuhu ne bacharabi ummahatuhu fabira ba mama babachi babakirizi waseba mama bafi abadante kisoboka kiri haramun hurmatan muabbada ne mujjana tetugenda kuwasaba charaba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tichikirizi ero muntu asubira nti mchala wana byasobola kumuwa sababu koze intaka intahaka alhurma aba yingiridde haram atabi umunini kuba Allah yenyini yabafura bani ba mama bafi wabula chikirizwa oli ateyebwa abataddo mchala nabbi okumuwasa ne nabbi takirizwa kuwasa bachala be tukirizwa kuwasa bachala be bakoze ki bali sio Allah yenyini yakifura ki yakifura haram wallahu ta'ala a'lam emyaka yafira kwa emeka yafira ku myaka yasinza ku nabbi chechewe nyisa nabbi Muhammad yafira ku kaga mwemeka Aisha yawanga lokusinga ku kaga mwesa yawanga ran kaga mukaga radiyallahu anha nkaga yafamu aka gwata no munana kathirun min ahli alilm wa bagamba hijriya abara bagamba nti yafanka kaga musanvu naye ala kulli baba le myaka je kuba yazalibwa qabla alhijra 9 sinin miaka nga mwinanga hijira tinabirawo then bwojigatta kejo omwenda ngogattako jinatanu mu omunana jibira mika nkaga nga musanvu kaga nga mukaga je miaka jakola ki jefira ko nabbi mchala wa nabbi wafe mama wa fi Aisha radhiyallahu ta'ala anha Aisha buliwe mwogera ko ni nabbi mujukira ko binji mchala umbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bio ngeli mucharanga alima umanyi mumanyi olwali twali muise shekhati omukugwenyo ngabuli omwai nakuduki na sahaba bage na nebayiga ku nabbi sallallahu alaihi wasallam ne nabbi bali bamuyiga ko nga bamuyiga ko biyajja ku nabbi ne nabbi nga wali olusi yaragange wa Aisha nasomesa abachara
Oluusi Aisha atunuliranga embeera eriwonga yalina okusomesa ng'omukyala yajeri Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amubuuza nti omukyala yeetukuza atya okuva mu hayid laga nti ta'khudhu alkhilqa afuna ekiwero n'afuna ne sidiri fatatatahharu biha niyetukuza naki niyetukuza nakyo omukyala namugamba nti kaifa ya rasulullah ndaga mumbaka wa Allah labbinaga nti tatatahari biha yeetukuza nakyo naga nti kaifa ya rasulullah naga subhanallah tatatahharu biha nabinatu kandi Aisha agenda okulaba nga bino byetaagamu ali wakati awo n'abiyingirira n'agenda anyonyola omukyala bute bwakola ki kati omukyala oyo twamufuna ku ilmu nga ki nga nyingi okuva ku Nabbi Muhammad era kiganti Nabbi Rumi yaganti khudhu min hazihi nisfa dinikum ogutundu tundu gw'eddiini yamwe mugujje ku mukyala oyo Aisha kigambibwa kakati tugamba tya nti Aisha mama waffe yayigiriza ensi eno ahadithi nyingi nga Aisha yazileta zijja ku Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era walone ziyajezama naga nti kina kibanyumirizanga ku Nabbi Muhammad okusinzira ku mpangala gye mpangadde naye nene aba mutemeridde kiki ekirimbo mithalu zalika ya gamba man haddathakum yenna abanyumirizanga nti anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bala qaima ti Nabbi yali afuse ko nga ayimiridde faqad iftara alayhi alfiryah faqad iftara alayhi alfiryah yeganti abatemeridde nabbi ekirimbo abatemeridde nabbi ekirimbo nechira ganti man haddathakum anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam raa rabbahu yinna abagnyumirizanti nabbi yali arabi kwani ku allah faqad iftara alayhi alfiryah abamutemeridde ki ekirimbo ekirimbo kitegeza ki nti Aisha yamanya bingi ku Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari mukyala wa bulijjo nabbi atuko gama nga yogedde nti kamla minar rijali kathira abasajja banja abakola kya batu kiri no musanga nga muggumivu mu nsonga z'eddiini n'ebisika naga nti walam yakumulu minan nisa illa arba abakyala bajjula bali bana yabogera naye bwe yatuka ku Aisha yagamba nti wafadhulu Aisha n'obulungi bwani wa Aisha ala sa'ili nisa kubachara bala chara basigadde kafadlu athridi ala sa'ili ta'am alinga bolaba ekyo kulya nabbi kya singo kwagala chalinga munyama no mugati nga kuteka wakati yalinga sandwich ekati kafadlu athridi ala sa'ili ta'am kya kulya nabbi kya galanga nnyo naga nti chikire mmere ko zechi esigadde yejali alayhi salatu wassalam wallahu ta'ala a'lam uyuyu Aisha tusaba Allah musime tusaba Amen. Allah tumulabeko tuingireko mujjana tusange ku Aisha olwa abantu nga twagala okubala bakunaye mubo imama wa fi Aisha radhiyallahu ta'ala anha Allah akbar agamba nti ono ye Abu Hari awangalira natete Allah yukrimahu a professional scientist masha Allah barakallahu fi abuze kibuzo yankiri muluzu aganti we can change white sweet potato to orange naam by adding vitamin A in order to improve its nutrition yeah by changing its DNA in the laboratory naam abuza is this profession haram la tena mbwa haram guna bikwatagane dunia kasa kiberanga tikigenda kuonona mmeri obati kiri mukutta bantu kyusa kala ya mmere badde ya white demuchi mu papo edemu orange edemuchi anewe bedda mu black la basabihi kasachi sigalanga cha kulya te chononyeddwa mukole bitesiza mwezo na kiri mu mugaso barakallahu fikum bagende maso bagende maso bagende maso ebitoke babichuse bachuse wabiranga bisigala mmere walo bibakolanga mmere atebuna ne wakubadde ngo rusi bikendera test naam nga kawanda wafi naye obirabanga emmere bira nene kisenko te very packing nemugirira ke banga kiba kyongedde kuki okusinga okulya akawoma nga katinga katono abantu baba kibongedde ate kiteekawo ne saha ntembera wetu kanga yanjala abantu basobola okulima ebyo byokka abantu ate ne bafuna mu mmere n'amala abangi kubitono so agogega mu kumageze Allah gawe bitonde bantu barakallahu fikum mugene mmaso bagene mmaso bagene mmaso
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. I would like to know about the goodness of memorizing Allah's names and the goodness of reciting them in the morning. Obulungi bw'okukwata amannyaga Allah tabaraka wa ta'ala w'ekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yabwogera mu hadithi erikkiriyaga nti inna lillahi 99 isma. Naam. Allah ina amannya ameka? 99. Man ahsaha dakhala aljanna. Agakwata obulungi buli of welindira jjanayo egakwate obeerenga ogwogerako ate Allah na atugambe kirungi ekirala bw'ogasaba nago Allah akuwa yatugasabisa yaganti walillahi alasmaul husna Allah inamanya machi amarungi fad'uuhu biha kullu asmaillahi husna manyaga Allah gonna gamugwani dira marungi bulili yetuma oba naligiriza nabbi oba nalikweka oba Allah tabaraka wa ta'ala naberanga yaligiriza yebitonde byonna mbitonde bye libera linya lya Allah tenga dunji nibo bango lirabanga liliko go akamugewa Allah lili badunji olwa bagama nti Allah tabaraka wa taala manyage almutakabbir fi takabbur jetuli ye waferi haram neko Allah chigwanide achimani nti chigwanide olensonga nti Allah tabaraka wa taala lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi ebiri munsi bibye nebiri muguru bibye wakola takabburu Allah kwebyo chimugwanide era munaza akwecho ubayagala kwefananizani Allah Allah tabaraka wa taala chuvula ban takabburu muslim tatekedwa era chiriko nejazim cho muntagenda kuyingira jana man kana fi qalbihi mithqala dharrati min alkibr min alkibr tagenda kuyingira jana muntu aina mu mutima gwe kiburu entono gwete ndio kuja kusoka jikunaza Allah taasi takaburu ya kati ubera yonna Allah manyage tugakoze samu kumusaba ya rahimu rahamni ya gafuru gfirli ya tawabu tubu alaya tugakoze samu manyaga Allah tabaraka wa ta'ala wechitiwa nabi wa fi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam urusi ya gasimbi angayo innaka anta gafuru rahim innaka anta tawabu rahim wechitaba ya rahman ya arhamar rahimin وكلبا ارحمني يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين ارحمني بارك الله فيك وجزاكم الله خير اه غاسوميكو ماچا بولونجي تشولي مكو غاسوميكو ماچا ايرو بولونجي بويبو بويبو جانا وكيتغدي مغاندا وانجي بارك الله فيك افيكم بارك الله تود السلام انت السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته انت سيكامبوزا صلاه الضحى sunna salatu dhuhur erina sunna meka nsaba kumtangaza qabliya wa nabi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahadithi zajja ku salatu dhuhuri ziraga sunna zanjawulu nayo boli awulumu nabi sahaba ya mulaba sala zinula na mulaba nga sala zirwa zino الصحابة عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما يقام أنت يا لبى النبي محمد صلى الله عليه وسلم يصلي ركعتين قبله قبل الظهر وركعتين بعده نقصار بذي ما بقى نين ماس أتبى الصحابة بلا بلا بان قصار نيا قبل أت بعدها صار مك بلي ومكاغ كتولي يا لبى نيا عبد الله بن عمر أبلا نبلا با إسوكا كتشي إسوكا كمكا esukka kunya nti zali mukaga ala kulli tugamba nti asalenya zezisingo kubera ko buki zezisingo kubera ennungi kuba buli yoyongera okuvunnama Allah tabaraka wa taala nga kuongera ki nga kuongera impera chivula nabbi wa fi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba sahabu wa Muthauban namganti a'inni nga mugamba okumusabira kujja na yamganti a'inni bi kathrati sujud Naam nyambako nokuyitirize nyukola ki okuvunnama okuvunnama yagala ennyo okufune jana yitiriza nyo okuvunnama wansi yitiriza nyo buli awali sunna jisali buli awali sunna jikole ki jisali wallahu ta'ala a'lam seguja hasan asinzi deibanda Allah yahfazuhu amina gandi shekhe
kuchalo kwempangalira abatali basilamu babadenga butuba akone kitwagala okola fa basilamu abatali basilamu nga tubawa amabahasa tugeze waliwo ekizimbibwa n'ebirala ebifaanagana we bitu programu z'okwekulaakulanya kwafuuka obusiraamu yabaako ne kye batuteekeramu aga nti naye abadde ali awo n'afuna ebbaasa gyakakasa obulungi nti yakuzimba kkanisa akola atya la tetuzimba kkanisa abasiraamu tetuzimba ki kkanisa lwaki tetuzimba kkanisa nti mahallu ibadati kifo kyakukola ki kyakusinza oba kyakusinzirizamu غير الله ابيتالي ان ابيتالي الله ابيتالي الله abantu bali bachali kudawa ate tubayambeko nga Allah ganti wa ta'awanu ala albirri wattaqwa wala ta'awanu ala alithmi wal udwan tuyamba ku bantu kukutya Allah so sikola machi mazambi fenna tukimanyi nti abantu basinzirizamo aqida tutathlis ala qanim athalatha basinzirizamo ekitaliani ilahu al-ab katondani kitabu ni ilahu al-ibn ni katondani mwana wa ilahu ruhu al-qudus ni moyo mtukirivu siwe bogerevi eranga bagulawe misa chibatandikira ko checho bi ismi al-abi wa bi ismi al-ibn wa bi ismi ruhu al-qudus bibatandikira ko muri nyalya kitafe muri nyalya patiri eliyo mwana no moyo mtukirifu olusi balaga kuntandikwa ne kunkomerero alaza bwati kitegete ategeza mutata mwana moyo muki mtukufu moyo mtukirifu kullu hadhihi tadullu ala shirikiyati ibadatihim ekiraga obwashirikibwa ibada yabo kati goba yambeko ekyo kiri maalum so tugamba toyambanga kuzimba muzimbo gufanana bwe gutyo wekitibwa Allah agenda kuba sake chikulimu ekyo kuzimba ebifu ebisinzirizibwamu ekitaliani ekitali Allah tabaraka wa ta'ala ensonga eyokubiri bwe tubanga tugambye nti twagala kuzimba tuina okuwanyisiganya tubeerewo ne hududu tubeerewo ne koma nga tuline ensalosalo Allah tugamba okukolagana n'abakaafu n'okukolagana n'abakatuliki n'okukolagana n'aba 7CD n'abaki naba yudaya ngabo chaje mu Qur'an nga Allah gamti la yanhaakumullahu 'anil ladzina lam yuqatilukum fid-din wa lam yukhrijukum min diyarikum antabarruhum wa tuqsitu ilayhim innallaha yuhibbul muqsitin Allah tabaziza ngako kumukafu yenna takulwanyisa kuki kudini kumukatuli kiyenna takulwanyisa kuki kudini atakufurumya mukifocho kukuwa ngangusa antabarruhum okumuyisa obuki obulungi munkologane ya bulijjo watukusitu ilayhim nokwenkanyakanya wakati wamu nabo omwana wo yasobeza likate kulooza nti ojja kusalira mwana wo olokuba muki mukatuliki la nabiya awukitibwa Allah yaganti Allah yagala nyabinkanya wakati wabantu abo neyadde nkologane eyo weri tuteko kibayita ki kibayita ensalosalo nti aa ebintu bya akida nedda fe tubayita kuyidi baba bakkiriza okujja bakoleki bajje tulye nabo ki naye fe tetugenda mu kulisimasi pate we munaziteekateeka nga teziriimu pate zammwe nga teziriimu kukola ki ku bintu bya haramu kutuliisa mbizi tujja kujjanga we munabeeramu embizi n'omuziki tetujja kukola ki tetujja kujjanga bumunateekateeka embaga zammwe ng'embaga zammwe ziriko omuziki tujja kujjanga tubalabeko naye tetujja kukola ki kubangawo era tetujja kulyanga singa wanaabeerayo bbiya nga waliyo naki n'embizi tetujja kulyanga lwaki nti biyingirira enzikiriza yaffe ey'obusiraamu kati ezo hududu zitwagala okuteekawo wakati w'abantu tujja kubawanga contribution mu mbaga zammwe era tujja kugulanga ebintu ebyetaagisa byetuba tusobodde kafu waba wasa ngayagala kugula mmere gula ensawo y'omukyero giteekeyo abantu bali temuli bwa haram omuntu bwabanga mukatuli kyayagala kufumbiza mwana natuuka gy'oli ne budget teri kikugaana kugula kuleeti za soda kumi ziteekewo gula amazzi banywe abantu amazzi abo ebitonde bya Allah binywe tewaliwo bwa haramu bwonna mwekyo
bawe bakoleki nebwe bituka anti twagala kuletiza biya atanula togula zimba kanisa twagala kuzimba kanisa la twagala ku kugula mbizi kyetugenda okulira kuki kumbagala titukola barakallahu fikum jazakumullahu khair ibi barua abiveko abiveko Allah akbar mcharo nabuziza aitwa Maryam Maryam Ibrahim Allah yahfadhuha salamu wa namasuba amina aganti are we allowed to perform prayers with the waist beads in waist even if I'm not married agama ndi akirizibu oku sala nembira unobubira bo mugundi bwo naam obwo muchiwatu nakubadenga simu fumbo wagula bwachi Maryam sokale tubuza toli mufumbo wagula bwachi aslan barakallahu fiki bubanga abutekamu nga mwini nsonga za mwezi lwachi mubuteka bachala ndoza babera nabu abamu obo lyano kweteka tebutta sala tebuli mbita chi mubita sala era bubanga tebuli iko misoso ngaba muwe balowoza nga tebuli iko misoso kuba waliwo ababiteka nga ba baini misoso jibabuteredeko nga tebuli iko misoso teri yo bwa haramu gana chikola chi kubwambala kuba bamukuba sajja bubasanyusa atebuli kisanyusa omusajja oli achambali kibere chikomo cha muchiwato kibere chikomo cha kubigere kibere chikomo cha kuchi ebere necklace ebere earring nge kisanyusa omusajja achikole chambali bi idhinilla kasatu wajja obujulizi bukifula chi haramu Allah tugaba mu Qur'an tu huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a yonne biri munsi Allah ibatondira wabulo obujulizi obujjanga butugamba nti kino kiri haramu tukikola ki tukireka tukireka tukijjamu wallahu ta'ala a'lam Allah akbar njagala kusomera bakadde bange duwa nga ndiye nebweru nkola ntya nsindika sente busindisi bachi kinetagisa ku kugenda duwa tukugamba muganda afuba mwanyina fe teyetagisa ate kusindika sente zachi gukwata sente kwata gwe kuyimirire yebweru joli Allah ja kutusedwa kubakadde bomukabuli jebali obawa oba wano webali Allah ja kuziba tusake duwa lwachi tuwechitiba Allah muayenu sila wa musente wa idha saala ka ibadi abadubange waba kubuzi zaani ni kunze Allah fa inni karibu baganti nze Allah ni kuchi ni kumpi ujibu dawa tadai nyanu kule duwa yomu ntu asabi yena idha daani wabanga asabi katimili leo yenyini saba Allah jaku anuku fali yastajibu nine kurabi ni wamanga استجيبوا امر الله تبارك وتعالى استجيبوا امر الله ينكرو مولانغو سونغازا الله مولانغو الله غوانكوري الصلاه وبيتو سالا الله جاكوانكوري دوايو وي ولي حرام وي ولي بدعه ابانتو بانجي بيكوبيرا نيو مبدا ناني نبيرابيرا ديني تشيكولا تشينيني تشا بدا تشسوبولو اوكوغانيس الله كوانكولا تشي الدوايو مونتو واتي نبي اغانتي من احدث في امرنا هذا omuntu ayongera azula ebipya nabiyongera mu nsonga ya feno malaisa minhu ngasabiri kamunze Muhammad fa huwa raddu ay marududu Allah kwata bi ibada nabibadiza temusobola kubiranga Allah yanukula ngatwali ibada za mwifu ezi taliko njigiriza ya mubaka Muhammad alayhi salatu wassalam barakallahu fi afikum barakallahu sindika kibuzo cyo ku 0 musambu 0 5 kumi asatu munya nsambu mumwenda oba ziro musambu musambu munana kumi na musambu atanu mwemu mwenda amukutu baguita Rauda Islam Media Uganda amukasera kekamu mbajukiza abaganda baffe sawe kitibwa Allah ayongera okubatebesanga ebitufu ababalikisi spices bweyogerere kirinya abakuguse nnyo mu kufumba awamu n'okutunda ebirungo pilau masala tea masala fish masala beef masala mixed spices ginger black seeds nebirala abasange ku simu 0755891319 oba 0788222714 aseka tugende mu maso barakallahu fi
agamati sheikh assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh sheikh fe tuli balimi naye tugenda ne tulima ebintu bya febyo na ne bifwa kyokanga ne ba neighbor bo ebyabwe bikula bukuzi ba neighbor niwe balimira bo sheikh osobola okutufunira yoko kudua eyo kulima yonna ntuba ntubuli awo nafe bya febyo fana ne bya neighbor asabe dua asabe Allah tabaraka wa taala waba agenda okulima asabe Allah tekimugana agenda okulima na asala yoraka ameka biri na wanike mikono ngati Allah ngenda kulima ebirimi naye gofuga ettaka gofuga n'enkuba gofuga n'ebirimi bino kusaba Allah ekitiibwa nemekubeera nga nfuna khasara nfuna losi mukusima kwa mukulima kwa gikuno kusaba Allah bijiyo nga biri muthimira nga biri kebyingira nina subi nti Allah ajja kumuha ekyokubiri ennimiro ezimu zibeerako abashiriku omwalimu omu yakyogera juzi nange nentandika okuleeta obwongo ku ki kukyo yaga nti abashiriku abamu bajja ne bateekawo shayatini zaabwe sitaani ezo oluusi zisobola okukosa yensonga lwaki abamu ku bawalimbaga nti kyalibadde kirungi okuteekawo enteekateeka omuntu waba agenda okusa okulima natandika ne basmala bisimillahi aye bismillahi takdiru heganti abda uziraa kulwe linya lya Allah ntandika okulima kwange kuno Allah asobola okuwa baraka n'ekyo netakosebwa sitaani yonna abamu kuba wali mbahala abantu osobola okusoma rukuya n'ogenda ng'omumansa buli wojja sitaani zidduka kwabo ku bitundu ebibeeramu abalogologo n'ababi osoma rukuya mu kidomola n'ogenda ng'omumansa sitaani zidduka eyo tajiriba bagikola nga bo tusobola okuganti la baasabihi akitwale muki akitwale maaso obabanga bakigezesaako ne bakirabanga kikola kinga gikiri wallahu ta'ala alam Muhammadu bakole barakallahu fi ya Mahmud assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh sheikh okusibe nako 10 ezisoka mdhul hajj tufu obabida enako ezo omuntu wabanga azisibye nga agendedde ku kigambo ky'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kigamba nti al amal ate si 10 zonna olwe 10 lwo terukkirizibwa kusibibwa lwe luli olw'okulya olubeera lwa idi nabbi yalugaana okulusiba naye bwaba agendedde ku kigambo ky'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam kigamba nti ma min ayyamin al amalu salih fihinna khairu wa ahabu ila Allah min hadhihi al ayyam teriyo nnaku ng'emirimu emirungi gy'okoleddemu Allah ajagala nnyo era nga wekitiibwa Allah khayru nga mirungi era nga Allah ajagala nga z'okoleddemu nnaku ezo 10 nga tegeezaamu al ayami al awal min shahari dhulhajj mu mwezi gwa dhulhijja nga tugaa emirimu mirungi n'okusiiba kuyingiramu asobola okusiiba tekibeera mu bidhaa wabula okulowooza nti nabbi Muhammad yazisiiba era yaziragira abantu bazisibe tetulinawo obujulizi butuufu obujulizi bwonna buli muallal bulina ilan obulaga ekyo so tugamba nti bwe kibanga kusiiba ngo gannabbi yakiragira si kituufu ama mu bigambo nga tujja bujja mu bigambo biri siiba wabulanaku ezirima nehiyo anhu okusiiba nga tezikkirizibwa kusiibibwa musiraamu tozisiiba bwe zijja nga nnaku tezikkirizibwa kusiibibwa tozikola ki tozisiiba kuba nabbi yakulagira eyatulagula obulungi bw'okusiiba ate yatulaga nti luno olunaku tebalukola ki tebalusiiba era okukigaana okugaana kikola kye kisinga okubeera ekirungi era ojja kifunamu empeera wallahu ta'ala alam Ibrahimu agamba nti yerabira nnyo ate asumbuyizibwa nnyo ne mukuzuukuka bw'abanga yabadde yeebase kyokka nga okugenda okwebaka afuba nnyo okuba nti abikaari zonna ez'okwebaka azisoma zaayinako yirimu aga nti wandibaayo okwo ku dduwa yonna gyayinza okuba nga asoma oba eddagala balimulagirire erimutaasa ki erimutaasa okwerabiralabira n'okusumbuyibwa nga mu kaseera k'okuzuukuka atawaana mu kaseera k'okuzuukuka asome Quran ekitiibwa ayitirize okusoma Quran ayitirize nnyo istighfar ayitirize nnyo n'okusoma Quran nabbi sallallahu alaihi wasallam muwazi yasomanga yagamba nti allahumma dhakkirni minhu ma nasitu
وعلمني منه ما جهل ما جهل وارزقني تلاوته آناء الليل وأطلاف النهار بمكواذكاري تقامي وكدو النبي صلى الله عليه وسلم زي سمنا يا يتزوك سمى القرآن إن شاء الله تعالى الله القرآن يزوك سوبونغ القرآن يزوك سوبونغ كتوفو الشيخ بيونابي بقى بانتونتي وكولا تنو تيلا بيزا وسير آيت ويتنزي نيوك سمى القرآن القرآن يريتاتي ذاكرة يبير قوي يبير أنقوم يتوكو بلي كثرة الاستغفار ويتيبو الله تبارك وتعالى ولو بينجي بياكوا nga oyitiriza nnyo kukola istighfar astaghfirullah wa atubu ilayhi astaghfirullah wa atubu ilayhi bingi byo kujukira naddala ebiri halali barakallahu fikum jazakumullahu khair muhammad ali masindi allah yahfazuhu abuziza nayogera mu kigambe kinene naye katukirete mu kibuzo kye insha allah enama aganti allah yatuwe dua je tusoma okwekingiriza shaitan naye nonyeze dua josoma okwekingiriza obubi obuli mu bakazi obubi ya yeah. Obuli mu bakazi aika kyategeza embuze kye nsaba kumbulirako kuduweyo bashe abakazi babi nyo basinga ne shaitani acha kiterezela ababi abakyala si babi kusinga shaitani wallahi sibonna sibonna ayinzo kuba nga waliwo mchali ya mwiso ubi ya kosebwa saba Allah tabaraka wa taala kuwe afu wa afia nabu ganti ya bachara abu naba biyo kusinga shaitani la na chidi ya chigamba uchitiba Allah chia gamba waliwa abamu walimu abamu wabachikozi sobi ina kaida huna azim Allah wayatuka kunkweza shaitani ya ganti faqatilu awliya shaitani ina kaida shaitani kana daifa inkweza sitani nafunya ati yatuka kunkweza za omuchala ya ganti inna kaidahunna azim tuchikoze sabubi mchala okusokera dalati ali muslim ti ali muslim mchala wa malik wa aziz ti ali muslim era ekigambo kya ati sikigambo kya Allah yaleta hikaya kigambo kyali kya mchala kya kabaka kya kabaka sikya Allah Allah bakubanga yakinyweza nti ddale nkweza bwe zamani bonna twalibadde tukitwala naye ekyo kyali kigambo kya Aziz nga commentinga ku bigambo kubakyala bana engeri gy'abalabye experience ye wo musajja obeera awo ng'olaba experience zabaki naye ekiraga nti bayina enkwe era nabbi Muhammad ya commentinga ko olumu agati inni la arifu kunna antunna la sawahibu Yusuf mbamanyi bakyala mmwe mwagala okwefaananyiriza aliwa oli mkwano gwa Yusuf nete sobola ganti buli mukyala ye nuru kweru rusi ngolwa shaitani la tuwa bakyala nga bambi ghafilat tebabiri na kebyo ekyokubiri mwo mukyala atenga ye mulunjo okusinga na mukyala no musajja no basanga ngo sanga omusajja nga wallahi ye yennyini yafanana mu sitani uline isa ejakola ye isa atengo mukyalo laba aqrabu ila taqwa yali okumpi n'okutyani Allah twagenda ko omusajja omusajja Allahu akbar walillahi musajja anyu njayi naye fetwasinga kulaba sigale njayi tetwajira ba wabulanga mukyala wakakasa nti anywaki anyu njayi naga ndimbawa nitajja mu darasa oboli abwanajja mu darasa nakola ki anaterera naayita abawalimu naaganti bawalimu mbadde nsaba mujje olweggulaawo waaba akomeddewo kale mububuulireko tamanyi nti yeetanulira njuki sajja yagenda wali ne bamugamba abawalimu nti munaye mwanyinaffe ono atuleese omusajja yayoolayoola akakazi bwatevu n'akakasukira abawalimu mutwale mukazi wa muwuyo nga kyategeezaamu nti bakoze ezzambi okujja okumunenya kati oyo aqrabu ila shaitaan kyala alabanga lumu olw'ebikolwa byokola alisa abawalimu bakubuulirireko ewakubadde ng'omukyala ayinza okuba kale wosulubu za bulamu ono ye alayika yali tayagala kumu arafe eri bano ngoba yali ayagala y'omu naye ekikolwa kyeyakola kyokka okubeera nga ayagala okulongoka kwa bbaawe gyekiri kati abasajja nabo gye bali abafaanana bwe batyo ng'alinga alimu shaitaani mu nneeyisa ye ne mubikolwa bye nasalu llaha alafu walafiya
kati tetujja ganti abakyala bonna baki wabula bw'oba ofunye obuzibu n'omukyala yenna nga mukyala wo kimuka ekiro wallahi olage Allah ensonga yo ngebulayo kimu kya kusatu ekisembayo yagamba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti yanzilu rabbuna akka Allah wa fi akhiri kulli thuluthi layl buli kimu kya kusatu ekisembayo mu kiro Allah naabuuza nti baliwo abansaba banukuli obwo obudde bw'oteeka mu dduwa sawa nga mmekezo sawa mwenda munana okuva ku munana kitundu mwenda kumi kimu kya kusatu munana kitundu mwenda kumi saba Allah tabaraka wa ta'ala wekitiibwa Allah ajja kwanukula wali ilmu inda Allah so ekitiibwa Allah tuwe okumujjukiranga mu budde obwo amin amin ayongeddeko ekibuuzo ekirala aga nti mu Qur'ani omwo mulimu essuula bagamba mulimu essuula oba ayati nga bw'ozisomera omuntu agwa eddalu a'udhu billah aga nti waliwo omuntu amazeeko emirembe buli lwamuyitako amuyita mukafiri ate nga amugambyeko naye alaba amazeeko emirembe ayagala amusomere essuula amusanga amugamba nti gwe ne bw'osaala gwe oli wa muliro oli mukafiri kakati amugambyeko tawulira asaba kumuwa ku magezi soka kwa byonna nabbi tayigirizanga konti wali essuula essuula eddalu si bigambo bya mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam obula bitera okuba ebikolwa by'abalogolo gaabo kibeera kubeerawo nabbi sallallahu alaihi wasallam yali wadde yakituyigiriza dda ekyokubiri abantu twagala kugwa ddalu twagala baluŋŋami era omwalimu omu yawandiika risaala nga anenyereza ddala abantu abasasula abantu ebikolwa oba edduwa ezitajja mu bikolwa byebakoze eki byebakoze ono okubeera ng'ayina by'akoze ebifaanana bwe bityo empeera esi yate kugwa ddalu oba si kufa amakulu oba odidde empeera ey'ekintu ekitono n'okiteekamu ekiki ekinene ekyobola bannabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam bibaamukolako etaifu bibaamukolako ewa emakka malayika zajja bbiri ng'ayina waawummulidde fi bustaani fi dhilli bustaani utba bun rabiica abun shaiba embaseerabidde zajja malayika bbiri nezimugamba nti tubadde tulaba Allah alabye byonna ebikolerwako jiburiru ne mikaal Allah alabye ne malayika y'ensozi yajjirako nenga ekireese malayika y'ensozi eyo nga zimulaga nti Allah alabye ebikoleddwako olaba otya Muhammadi bamukubye admau kadamaihi balesa omusaayi ku bigere bamuyuzize engoye bamugyeko ekitambaala kiremba basudde eri engatto bazimugyeko ayite mu maggwa bamukola bingi emakka bamuyiranga ebyenda ebivundu alaihi salatu wassalam bamukola bingi naye wamu n'ebingi ebyo bamukola katugamba nti nabbi waffe Muhammad alaihi salatu wassalam ye yanukula ki nga bamuleetedde malayika y'ensozi yamugamba nti nze ndaba zino akhshabaini zino olusozi luno olw'e Taif n'olw'e Makka sobola olugatta bano bonna ne bafiirawo olaba otya Muhammadi yamuwanga ddiirwa ennyangu yamugamba nti allahumma hdi qaumi Allah nkusaba okole ki olungamya abantu ega nti laalla nina essuubi min aslaabihim oba yukhriju llahu ala dhuhurihim man yadkhulu lislaama Allah ayinza okuleeta ku migongo gy'abaana abagenda okuyingira obuki obusiraamu nebeera nga bye tulina okukola ebinene ennyo kwe kubeera nga bano tusabira basabire Allah abaluŋŋami kyekisinga obulungi awulirize hadithi eno nabbi yagamba sahaba nawe ngati la an yahdiya llahu bika rajulan wahida Allah oluŋŋamyayo omusajja ati oba omuntu omu n'ava ku ekyo abadde akukolera khairu laka min humuri naamu kyekisinga eŋŋamiya ki emyufu ekyokubiri muganda waffe kyakola ekyokukafuwaza kikyamu nnyo oli tayina authority ekafuwaza muki ekafuwaza muntu yagaana owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala n'owekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi nyingi ezoogera ku ekyo naye obudde bulabika butambulidde barakallahu fikum barakallah aga nti alina ekintu ekimujjira
Naddala ng'ali mu biseera by'eswala. Ng'ali mu swala. Aga nti nga singa imamu abadde atusaaza. Naawoomesa bulungi nnyo Qur'an. Ng'ono abanga agamba nti barakallahu fiikum. Oba agamba nti alhamdulillah abuuza sheikh awo aba ayongeddemu mu swala. Bw'aba akitaddemu nga kigambo akirekerawo kuba tekiri mu bigambo byaki byeswala. Essala tulina kubeeranga atuteekamu bigambo byakyo byayo Allah tabaraka wataala byetuyigiriza kulimirwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, twanguweko tugee tusaali. Ali Yasin Kasakya Kireka. Barakallah. Bwe nsanga nga basaala isha mu jamaa nga sinasaala magharibi nkola ntya? Gada wa fiali Yasin Kasakya, barakallahu fiku, sala kukumi mumanyi nnyo. Mugana foyo abuuza nti bwasanga nga basaala isha itanasaala magharibi atandikire kukitandikira ku magharibi mu mbeera bbiri, oyinza okudda wabbali nosooka osaala magharibi yo paka weekola ki? Paka bweggwa. Omala okugisaala magharibi n'olyoka weeyunga wona abo basanze kuisha, oba basanze ekora kayemu oba tosanze. Ekikulu tutandikira ko swala yakoze ki? Yasoose tuze tukinyonyola nga tuleeta ekyafaayo kya khandaka bwe kitu bwe kyali. Ekyokubiri ayinza okukola ekitali ekyo, ayinza kukola ekya okubeeyungako n'asaala nabo ki? Kyajja mu bigambo bya Ibn Uthaymeen mufatuwazi nga yalaga nti gye kiri kisobokera ddala bulungi era n'awa obujulizi n'aga nti basahaba baakikolako nga bakikola mu swala ya khawfi y'okutya, nga nabbi Allah tabaraka wa ta'ala yakirambulule salatu al khawfu mu suratu nisa, wa idha kunta fihim fa aqamta lahum ssala. Allah yagamba falitakum taifa, wabeerewo ekibinja ekikubeerako bwe kimala okusaala gwe osigala okyali mu maaso, bo baleeta niya y'okutuula ne baleeta tahiyatu ne bamala. Kati Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah yajja qiyaso mu n'aga nti omuntu azze asanze isha yasaale naye ng'asaala naye maalibi, okitegedde? Ng'ono ali ku ishaayi niya za njawulo, ono wa maalibi ono wa ishaayi. Bw'atuuka ku rakaa ey'okusatu onaayimuka ng'aleeta niyatal infisaal, niya y'okwawukana ku swala eyo, adde walya mala okutoola salaamu waana abasanga wonna ataayunge asaale ki? Asaale ishaayi. Wallahu ta'ala a'lam. Siraamu bwangu tukayiseewo kano seeka. Enam. Aga nti bw'aba asaala ekituufu kiruwa mwawulirewo emikono agizinge buzinzi bw'aba avuddeyo oba agite. Ng'avudde wa? Avudde Allahu akbar agenze ku mavivi. Akomyo sami Allahu liman hamida. Ala amru fihi sa'a. Kusaala kwonna. Okuba kusaala kwonna tutegeezaamu okuyimirira. Okuba kuyimirira ng'ayimiridde atandika swala emikono gibeera ku kifuba agizingire ku ki? Kifuba tutegeezaamu kullu ma fauka albatn, buli kyonna ekiri waggulu w'olubuto mikono we tugiteeka. Amma bwe tubanga tunuulidde okuva ku mavivi abawalimu bangi nga balaba nti al amuru fihi saa, nange kyensomesa abantu emikono osobola ogiteeka wa? Kugiteeka wana wetugitadde mu kusooka oba okugikola ki? Okugireka. Amma we tuba tutandika essola wetusomera al fatiha tokkirizibwa kugireka bwoti. Enkola abamalikiya bagikola naye abagikola mu bukyamu, n'abashiya bagikola abagikola mu buki? Bukyamu. Ekituufu emikono tugiteeka wa? Era nga kyekisasembyeyo n'okuva ku mavivi kyekyasinga okubeera ekituufu. Waliwo sahihu wala asahu, naye ng'okugiteeka wano kyekisinga obuki? Obutuufu. Wallahu ta'ala a'lam. How can I get rid of some evil acts? I have tried to stop an act of masturbation, but now it is like a demon. Yeah, agami nti it is worse. I have prayed to Allah, but no change. Jinni, sababu atasi. Genda osoma adhikari zo kumacha nyo ulirunako. Allah jaku chikutasa. Ekyokubiri, jukira azamata Allah. Jukira obunene bwani. Bwekitiibwa Allah. Eyazizaki masturbation. Jukira obunene bwa Allah yazizaki? Bubuna kuyingira mu bwongo tojja kuddayo. Nabutya bwagenda okubuuza nti lwaki nakuteekerawo amakuba amalala amalungi ate gwe nodda mu kubeera nga oli masturbation, ogenda kumunyonyola otya Allah? Ogenda otya Allah yagamba nti faulaika humul aadun faman bitaga waraa dhalik, akwate kkuba eritali lirye tugamba Allah.
achara maamala kati aimani faulaika humul adun oyaba mulumbaganya lumbagana mateka gani ga Allah tabaraka wa taala nasalullah alafu wal afia sallallahu tukumire kutakuwa maize na bino bibiri tugende inshallah naam agamba nti engoye za kyenvu ziramura zitambusira engoye za kyenvu jaa alhadith ala tahrimihi nabia chaja hadithi ngazigana okubiranga tuzambala titukirizwa kuzambala na iba gamba kyenvu oli yenyini khalis atali muchi abamukwa wali mbaga nti oba buuzi buuzi bwa kyenvu la basabi faddal okay aganti assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam sheikh nzembuza kisoboka kuwerayo omufu zaka nga oli abroad ate nchikola ntia okwera yo zaka nga oli abroad la basabi tekina buzibu obo yagalo kuwera yo muntu zaka nga oli wa te wali buzibu muwere barakallahu saba umbe umbe mudaki kasatu soro kubera nga tuumba umba nacho tukutira abasilamu nche nakuze tugenda mu zamanyi nyo kolere mwemirimu emirunyi Allah tabaraka wa taala jetu omukisa tewerabira okuletera mutakibira buziba zitandise enakwezo mwezo gwa dhulhajj barakallahu fikum wa jazakumullahu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.